program zuri amazima nukutana ya fea zuri amazima express nduma luka kandid and boge bo guy the guy that you mamondi about tulini mtoso kola Derek is another beautiful Sunday nakula Sunday church tegeza abantu abavudde mu masizi zo mukulikeyo nnyo abakedde okusabako mukulikeyo nnyo dala saa 12 tuba tuguse na tera wano mu program yaffe eyazula amazima nokutana yaffe azula zima express every single day that's how we do it ne mteso kola Derek nga tubarabara kabisa abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait we love you so much abantu abali Bahrain we love you so much abantu abali Singapore America Bungereza omuzira mungi nyo saidi zeyo but we love you so much temugwa mu manyi mwena bakwasaganya emirimu tulaba aba SFC batandise okuziba ebinya mu nguudo Derek wa tebijakola omanyi lwaki tebijakola omanyi waliwo ekintu kimu bannayuganda kye batamanyi newankwadde eggye lya SFC eryo lirinamu departments ez'enjawulo kuzimba kunokolaki kunokolaki naye lwaki kontrakti zino tebazikwasa nga onalaba nti nno oluguudo bwe luti balukwasa ba China nzaawo atawo nedda ekisooka SFC esobola okukola olaba zino enguudo buli lwe ziyita mu contracts contract simanyi contract mwebabbire ennyo oba ontegedde mwebabbira ki ennyo bannange nze kankubuulira olaba balukwaga abo baani abali mu KCCM be basinze okubba ssente ez'enguudo so kyo kikubuulira be basinze okukola ki okubba ssente ez'enguudo kati waakiri tuleeteko ekirala naffe tulabeko neera toyoyitako mu kibugo neera olaba baleeta lomusoyiro babalijja wasimanyi anti nze ngamba era kyeki be balukwago bilioni mukaaga oba otegeera bannange nze kankubuleka abantu bakaba Jennifer naye nze nkubuulira we shall always regret to remember Jennifer mu Uganda tuyinza obutaddamu funa mukazi mu Kampala omukozi nga Jennifer Musisi bwe yali take it from me pulira tuyinza obutaddamu okufuna omuntu nga mukozi nga Jennifer Musisi bwe yali Derek buli muntu ali mu kibuga Kampala anoonya kubba bannabyabufuzi bonna abalimu oba otegedde bannabyabufuzi bonna abalimu babbi oba opposition oba ba NRM bonna bonna babbi tewali kye bakoledde kibuga obo balukwaga abo bagambe kudda bali kuba aduulu bye boogera mu bukolido byawukana ne bye boogera mu kamera ontegeera ofiisi ya lukwago buli mwaka egenda mu miliyoni lukaaga that's not part for salary just kugibeesaawo aba abasajja boolabaawo balya ssente Derek balya ssente balya ssente so nze ekyokuleeta SFC at least nayo ekoleko because nze nyinza okuba sikirizganya na bintu ebimu naye owali ekirungi ze Derek nkiraba genda otunuulira ekisaawe kyennamba ola SFC bwe yakikoze nze ebiseera ebisinga saagala kumanya ssente mmeka ze bakozesezza at least naye wadde mubbye naye mukoleki ekintu naye kati bano babba naye ne batakolera naddala wakiri SFC ebesente oba ezitwale naye nga tulina kyetukola ki kyetulaba kyekozeewo naye bano babba ne batakolera ddala nze wewali obuzibu bwange Derek abantu sajja abo balukwa babbi babbi emyaka gyonna gyamaze mukamakumi n'emeka si kumi n'etaano kiki kyali akyusizaako
ngujeko kumulaba nganga avayo alekana abata mitamuvao buli chichiti tava obutegera nze banange nze kakubule ndu opposition nayenzo I call a spade a spade teri opposition ndi wanupu tutechetaga na kubuza ne nupu ya zejo era nupu ya zejo era nupu bwe atayaliwo na liwe FDC chitegeza ndu opposition Omontegede. Yeah. Ndayenze nkubulira. Teri iyo bantu bazizza kibuga mabega ngaba lukwago. Lukwago yo lukwago. Lukwago singaba na Kampala bali manya obubyo buli musajjo oyo. Aba basajja badiringa na Museveni direct. Nze nkubulira. Government yeremeza wanu lukwago. Era kizibu nnyo okuvaayo opposition member omuntu wa opposition yesimba ku lukwago na musinga because government yo newagira lukwago ebi byona byona byabeeramu uyu katemba program zula mazima nakuchana fazula mazima express tugende mu show ya lero Derek nakula sande sagala kuyomba nnyo show ya lero tuino mchala ali maziga Derek. Omchala oyo yafirwako omwana we. Yeah. Ngalumiriza nti no abasirikale abokunyanja bebakola ki? Bebakola bizibyato. Na ye atengo obudde kwecho nti omwana yali yawaso omusezi. Omukazi omukazi. Mukamwana. Mukamwana yali musezi. Ngadduka ekiro. So omchala ono ali mu maziga manji nnyo. Omwana we yamufaako anoonya ani yatta omwana we anoonya ani eyatta omwana we katugende straight away mu mbozi y'omukyalo ono olwaleero ebadde sande saagala mbama labudde tumoleza mande munjagala mweteketeka ate mwebake muge mukere mukole let's go in the show Mwana wangu yasoka nagwa kwa accident nemukukuta accident yalaba ekisolo kinene nga kyasamye nga kyagala okumulira omwana we yali ani maama gw'obeera wamanya go gwani yenze nabukera Justina obeerawa mbeera bunankanda bunankanda kiri side ki okuka ekisogo kwasali genda salaama nojje newaffe munda ekisoga okuka ekisoga ogaye kumwalo ekyo kuloni nga kumwalo Omwana we yali ani? Yali Samuel Kapoza. Nga ni miaka ngemeka? Namuzaala 93 miaka gyayali 29. Kati byatandika bitya? Omwana we yakoka accident awo nakisumba. Eraba nga laba ekisolo ekinene ekyasamye. Ye naŋŋamba yagenda okuddamu okutegeera ng'ali ku ttaka ate ng'atomedde mukazi. Yali avuga mmotoka? Avuga pikipiki. Katubira duka nage ne munda kwa mumu ne wakala mkubwa ya lewe chomo chasa ni kine mwe kiti mwagwa mwe mkubwa te ya wato mdomu kazi katibia uwezea guwa na hali nizivu mkome bwani uka nizivu ne nizivu onane yungo mkume kuchamuruma ni mkambo vore kuwe vuka pichipichi bukampu siwaga bebebu tuwe mkono mbo na gamba ne dama makukumpu simbo mbunji ujembe kati chamba muna kati kukuro kutana kaita mama ena kusatu waliwa bela na yuko chita ya lupa hata niranga wanko chitanda kuchi kuchitande uwe yali mufumbo yali mufumbo kati mkazi wenga ya mugamba na mkona koto wange lwaki owoganira abantu koye nkikoze eki nti olwoto oyita mama yakikozesa ennaku ssatu najja naŋŋamba ne mugamba nti olabika waliwo omuntu akutambulirako nga kukwata omuzimu naye anoonya ku sente ozuule ekintu ekyo lwaki wamugamba ekyo nti nga akukwata omuzimu olw'ensonga yali nga avuba waliwo banne balinga batakwatagana kati ngavuba ate nga bwasuubula abantu nga bamwogerayogerako samiri yeyagalisa yekka bwati we watyo yeyali omwana w'omukulu wakubiri
Oyavaabo na netuid na ita wasogo kubwa wasoga ikiunde kama ikiunde chidera. Ona kuwaliwa kuna nanya mama wale wasoga abanja. Ogenda tola kuhavi inange wavi kwanza yeye. Wasoga? Ei walua wasoga wasoga wantu kutubu visa. Bamu ba ita wasoga. Kale wava wasoga. Bamu vubi sabatia. Awatu vubi da mumato gafu. Naenga bani za soga. Boba jia nebaba kule ranga bavu baba mumba sasura. Otu. Nanga ba mama uwa wa soga wana bavu jia. Na uge nafara kwa wavili nange wavili. Unaonye sente nzule chinto chote wangamba. Konze kari. Umana uya gendo kufuwa. Uwa gogo njine kuhokuna. Teyada zari sawa kumi. Bagena sawa munana. Nebateka tepira tolite kamwe chitimba sawa kumba mwenda kumine muna wafa. Ya fatia. Ya bayi bavuwa ya bagamba zi. Bavuwa nga bagamba tukwane tukwane tufune sende tukwende mkono kuyagulili ya mboye za fe. Yari mwambazi. Nga basalamu. Bayi bakavuwa ya chilega chimu. Nga bale ngeleri ya ato. Ya basirikare. Nga bagamba tibana angesia. Apa sih dekat lepas apa ni tu bukan pelan-pelan tu dah je baring, baring tu isap bumi, kau bani dekat, ngapa buka, apa tu lupa aku, apa gambar saja muzie baring, kau mana orang dekat muzie itu muzie baring. Bani beba kunyong nyolevio. Bunga apa gambar muzie mula tu dia mula muda mula su, engkau tahu dia tu kari engkau zemu, engkau mana gambar muzie diskaini. Basi kaini ya sikaini ya vuga kwa kubanga kani omusirikare omusirikare na vuga kwa ka distance kwa kuma ono atomera karumba kwa puu ya ato niliyefura mwana wangetai tamama bandevo nene wangu wa muka tibandevo wa uga niwa olina vuga na duka na agenda omusirikare nili atolie katiba na omu na agama di samuri wa mbute konga tine da samuri aliawa tina ndava jaketi niti jaketi eno ya njie udanga uri yungu kwa samuri afuti bali wakoli sari ya mboi niti mboi afuti niti haa wako ata jaketi na jaketi njerele ni waka ankana inyo ni wafu gane wadetale katuwari wawa saja wala wawale ngeri kuchitogo webali ya mazi gari manji nyo gari manji waliwe chitogo nenga mawanga katiba ya guamu ba nene batamanya teno yebu hali hagudemu hatenga baba dena ye omu ya loo uza ntiba mtu taba sirikali omulanaga matine dali wano wazagu ndeyo neba aweli kuchizini kuchia kumukitumbu ichale kurumo neba kubene simu ntiyatu lambo yifu nakabenje na yo mutalini ngababu uri ya bantu wa kuchayo na yenze ngamba wali baba gamba chumana wanga nenga ngeke wachi unambu uri ya kati nalini newa senga ndota loto mwane ya fanda tukute kule masaka nesi tukane wangamba maboyi ya soya boyi ilifunyaka wenye na yomu talimu na uri ya nganze nangangana nengende uwe mkazo ya lia suze wawe nga wali yomukoro ukubikuga mwana pitira hako nga hita nga mga wipula katini nga kubiko kufu ni mpulia nga pede mune nge kile kumaro uligwe mbuza nga ngambandi tetunda mula bako ni waba huo mwane ya katibane nga bane boba nga sawezi bane waliwa bane waliwa makuwa habili bali tamkube dati nange nempita mudala nga wako mawena wakava tugambi muna nge tutuka kumaro nga ndavi ili hato nga ba wange nga kubi yomwa nga mita Fredi ndi Fredi ndi boyo mwana vieko ko Fredi tuli uda tinduwa na mkutu tuli mama boyu wali tiwari ndi muninde kaa uonzi nje nga tuli ndo mwami nga ija mwami weaja na hava muli atulie na kwata kuku mikono jombi saidi ne saidi na imeza na ngamba mama boyu kachive chichi tukole tutia tuino kugamba mama boyu boyu tariwa etarejo nzenga nzwe na fuku na kopo kutepia tegera mama neba kwata ate nagenda kulaba nga bankomeza wana waka
Nemba gamba nti zisobola kubeera wano nga te boys mulabako tuddeyo ku nnyanja tuddeyo ku nnyanja ne banoonya omwana wange ne wabaawo omuntu yajja n'abagamba nti abaserikale baabo bajja abaali bamunoonya ne bakomawo nemala empewo nejja nejja nemugamba nti wali omukulu wange bamwita Fred leeta nemugamba babaleeta omwana akulemeddeyo ne bafuna awo ebiti ne bataako emisumaali ne bataako amayinja ne bagenda nze ne baŋŋamba neyambula olugoye ndusibeko nti nga sikaati nali mugomesa amabeere gabe nga gali bweru ne ndugyamu ne baŋŋamba genda mu nnyanja omugambe jangu yonke ne nfukamya mu nnyanja ne baŋŋamba amabeere gayonse ennyanja omugambe mwana wange jangu yonke mugambe jangu yonke emmere gino ngifumbye omanye emmere gyasinga okwagala ngamba samiri nfumbye amatooke omwana wange oli mpitanga omwana wange nagenda okulaba nga eryato lituuse nga likomawo naye nga ndaba balina ekintu kye basika mu mazzi ne ngamba omwana wange bamulabi ne baleeta omwana wange nga bamukuba mu mazzi nanyini lyato ngaganyi bamuteekemu apa natera okutuuka nagamba mambo yajja kiraba bubi tumusitule tumuteekemu nandeka mu lyato nagenda okulaba omwana wange awanisa emikono bwati gikakanya dde ne ngamba omwana wange owuli bamuleka ne bamuleeta yafanga emikono agiwanise waggulu engeri gyeyita kimaama nawanika emikono bwati oba yalinga agala okukwata eryato oba eryato lyamugwira kati nebimuvuunika nga nagezaako okulirwanyisa bwati okulyeggyako era ndowooza kakati nebaleeta omwana nebagaa bamuteeke mu mazzi nabawo omwana wamwanyinaze woyo leeta bamuyita baaru nabatta nagamba senga omwana tumutwala waka abasirikale banaatusanga waka tebajja kisalirawo nebamugyamu nebamuleeta wana waka nebamunaaza akamuteeka wano mu ddiiro nga abasirikale bajja nga bamukujjako nga bamutwala nga baŋŋamba batubawo emitwalo abiri eginaamukomyawo omuteeka ekisoka ne tugibawo wano alina sente ku ssimu emitwalo mwenda n'abantu ne bongerako ne bamutwala ate bamutuuse nga bagatwagala emitwalo asatu eginaamutuusa ku kyalo gy'aziikibwa yasulamu mu nnyanja yasulamu yagwa mu saawa kumi n'emu tumujja mulowooza oba saawa mwenda ogw'emisana oba kumi awo nali sibita ebiroda nnyo ne tusonda sente ntiwasindikira emitwalo emirala kumi gye emitwalo asatu ne bamuleeta ne tumuziika ekatente naye sitegeera nga nfa ya mwana wange kati omwana wange oyo ali esawundi mwana wange bamuyita tukosa ya majazira yagenda n'abange yampadde ennamba eno nti ng'osobola okunzuulira omuntu oyo eyatta omwana wange gwe lwaki olowooza omwana wo battamutte omwana wange bwe ndowooza nti battamutte yakwata omulimu gw'okusuubula nga guliko abeefuula bannanyini baago nga bo bwe baatonda nago ne bakiwulira bubi kati nabaawo weyagwa ku akisidenti omuntu omu najja naaseeka nagamba samiri boyi kati ofuuse omusuubuzi obirabye ate nga neekuna okuliko abalala nga bakitwala bubi nnyo nsobola okusuubula waliwo omwami ali awo omukulu bamuyita ndigiri bamukozako nozandikito yatunda ebyennyanja abaana bano abava enabasuubula baagamba ndigito nti omwana oyo muzze mu kyalo nga kye bategeeza nti amubbe alina okudda kusuubula ndigito yaba abali ku nnyanja be baagamba oli abo abasuubuzi banne baagamba oli ow'emukono abatundira ebyennyanja nti muzze mu kyalo kati ndigito n'asobako okudda omwana oyo ng'ebyennyanja afunda sente azibba ate ng'omwana alaba afunako nanyiikira ekyavaamu n'amubuuza musajja yeggwani eryo lya bo yeggwani ko ye ti yenze samwiri kakooza nagamba obo samwiri kakooza ti ye
Odira kiti nedira kiti nange ndi wate kite gezo uri muganda wange. Mchibani wa ngamba kuze mchao nunga wukuzute uri muganda wange. Mwana bawo tujia kona. Kakati mwana wange nata andi kango kupata gala uri muganda wu. Nga senta azimuwa kare. Yari azimde mbera mbira ngaloo dambula poroti. Azimbe wari mpangisa. Awo mukadda kumpana wange mwe yafira. Tata omwana yaliwa. Tata omwana wange. Abira katente. Yeto maya ukana. Mtuwaya ukana tende ni mkuma wane wase unakana. Kati ono omwana. Ese. Adamu mpolise. Aba polisa ba mutomera. Ese. Boba aba gamba kochi. Aba polisa ba kutumina mwarimu. Aba kutumina mwarimu mwarimu mkazi. Nga ye. Nga yaringa kamanda wa abwe. Bamu chusta mvugu gule. Wamu kapa ni wamu sala kuchitundu ichia. Bamu chusta mchusta. Kati. Kati. Aba sirika wa nabamu tuwala. Niba gamba ati. Nga tumazo mwuzi kwa mwuzi kwa mwuzi kwa mwuzi kwa mnana. Kwa mwuzi kwa mwuzi. Mwuzi mwaka. Nga watu kwa wajia wachia. Nga waku wachia maani simu. Mbawe information niti ndo basolole. Ngoberele nsongezo kwa sirika wali. Kati nganze ndaba ngoberele nitu evo. Ndige na kutu wali ya sente. Atenga wali wa sirika wali mchinko sinachenja kufuna. Nungana wange ya saa. Nungamba jangu. Ndiri chicha. Sibidi yiko. Chagana kubiguliza. Yosomu baju. Baba jiketa wangu. Baba jochabi wamanyi. Sigenda vito ndoro. Mwana wange ya saa ya saa. Na wenda wangove ya tuwa deno mkumi hao. Weyafira. Weyafira. Mwana weyafira. Yari ya zara. Ya zara. Ya zuka vana. Abaramu. Mzukuru. Nande kila abazukuru vana. Murenzi omu no mchala yali lindo kati naye yazala. Mchala achaliwo. Wali mu nyumba ye. E yali azimba. Abali wakamusa ne mu nyumba ye jibali mu era mu achali. Okay. Mwana otaina ki yali akuloseza ko bukyanga afa. Mwana wange yali ngando senza. Namuluta. Ngarimu na kumuliano wa kumuliano gwange wano wale mtaanta bulaka. Namula namusanga. Namutumulira mwana nakaba. Bulakaba. Nenginda wali. Anje? Kulira. Nenginda wali mkwata kuna vude samwiri. Bulakaba nangi nginda kaba chichi. Mwana nambulako. Yara tude kutemi nenga ya sida aja uza mwati kuna sasomo. Loka manji. Nga kawusa mwa maguru. Nga genda mkwate kwa mwuzo mwa samu ilu kawirachi. Na ambu lako. Echirote echirana. Ya njawa mwa nyumba yangu. Waluru kukwere turu kukafu chisengi changi. Nga ye kukite mchue kuchue dago kwa watu. Na nga ade mkugamba mwana gumpito kugule ide nyanja tanja. Samu ili. Tukua kugula ide nyanja vina. Nga ngamba mama wame ende mkwe itire. Mukadda kira na ambu lako. Kati bano bane. Ese. Bezi ya lina vo. Eka. Nga bagenzo kubwa bana abavili. Boba ona vulonji. Boba ona vulonji la. Mukadda kubwa mwena ambu lako. Babi nalepa wanunga kubwa kuzi kwa mwa anuoyo. Nga baku mwaka. Kati mukadda kubwa mwavu kavu. Tebali ya babu ya basikise. Omu kore yali aze nga tajamba kenu. Bata ambula. Bangamba wana ukusente mbawe wa deyo wabu. Nali sirina. Nibata amba nibandayo. Omu ya sigarayo. Ate kati omu ya kuma uko alikumu. Akola. Boba kugamba. Eche chagulu wachi samuri ye kaya yafa. Ndi kugamba boba gamba nchukuba ya itamanyi kuhuga. Hei ya mamu muta, banga liya namu mutawani ya litamanyi kuge banga liya mara kunyanja. Kakati ya chuchari kwe chiti. Habana banga abu na mazari yu katente saidi ya kukonjeni. Kati kunyanja ya sene ijituliko.
eyagala nnyo abagenyi ate ng'ekirala omwana kasajja nga mugenyi nti ogenze kuwuga emumirirawo emumira kati abaana bange engeri gye nabazaale katenkenga taata waabwe nange tetwali mu mbeera nnungi nenvaayo nenjija nabo ne mbagamba baana bange najja namusaba amuzanyire ku nnyanja ne mbatiisa ennyanja okuyiga okuwuga era bombi nga bwe najja nabo tekuli amanyi kuwuga aluddeko era abaana bange abo bali nabagaana ebintu bibiri ne mbagamba saagala mulwane saagala mulunge era omwana wange oyo nga bw'anyiiga emikono agiteka mu nsawo najja naŋŋamba waliwo n'omwami omu yali agala okumukubira wakaawe era yajja naŋŋamba maama omwami era sijada agenda kunkuba amaye bangulira omugamba nti ogwo musango nandeka nomugamba kati gena osiba eri mu kiguuta nasidde maaso muno obwekityo bwe kyali okuba nga tebamanyi kiwuga kati omukulu yaaliwo omwana wange omukulu waali wano mubeera naye yetubeera naye naye tetaata we si omu n'owona eyafa naye muvubi aye muwala mawaali wano obufumbo yafumbirwa omwami ng'amutabuzaamu omuzaamu n'amujeregajerega n'avaayo okiregedde taata ekitebe kiri kiraba obulumi bw'oyitamu kati maama obadde oyagala nkuyambe ntya exactly mbadde njagala onnyambe bwoki njagala mmanye omulabe wange eyaggyawo omwana wange mubulamu bw'ensi eno kubanga kya bulijjo omanya omulabe wo bwali omuwala nomumanya nti ono yantuusiza ku kino kubanze nina abaana bano kati akamu kaakano wano kalwadde kakalenzi keyandekera abazzukulu ya kati kati gw'olina abazzukulu be wanki gw'obeera n'abazzukulu esebo nze nina abazzukulu naye nina obuzibu bwempitamu kati omulabe wange mba nga mumanya ayina n'okuba nga ajja wano n'amukwenya kwenya naye mba asobola okufuna engeri gye mwewalamu gwe lwaki olowooza maama nti n'omwana yafa bufaya mulabe omwana wange yafa bufi taata kubanga lwaki olowooza batta mutte kyenjagala manyi nkubuuza ebibuuzo bingi lwa nsonga maa njagala mmanye nkole ekintu kye ŋŋenda nga nkitegeddeko omwana wange nga tannatuusa kiseera kyakufa waliwo omwami eyamuwa abaami abamuwaabira baalinga basatu ku bana naye nga abasatu beekweka muono omu obamuwabira erusi neetuula ensi kati waliwo omwana bamuyita keesa yali akolera oyo mwana wange booyi omwana wange akubira keesa saawa zaali nga ndowooza mwenda ngamugamba keesa jangu ogende ozibe ne banno keesa we yajja yamugamba nti mbadde nina eddagala lyange limwenda okunaaba kale ye teyamugamba bw'atyo keesa yasaba bbaafu yamugamba samuiri mpa ku bbaafu ngenda kunaaba keesa amuiri nti genda weri mukamama benita akuweki akuwe bbaafu kati keesa we yanaaba waliwo yamulaba nga anaaba n'agamba mbu samuiri yanaabye kyakate fenna mpuulira kati obaaba oyabaaba samuiri n'agamba nti nesinaabyangako ku nnyanja ntiwatereze watereze kosamu nti nesinaabyangako ku nnyanja eyanaaba mulala mbu era nowe baamutwala kubanga omwana wange bo baamutwalanga nti sitewaakuba nga bwenkugambye nti abantu baakuba bwolaba omuntu nga zebuuzi bamulaba nga obaekyonziira nti yetalina waabwe kati omusango kwewo nogusula empeera ne bayita keesa bamusa keesa gwe wanaabye nti nze nna naabye okunaabirawa ku nnyanja ku nnyanja guba musango bayita ne elosi elosi yajja anti te maama gw'oludde ku nnyanja guba musango okunaabira anti nze mbuuza biko sibimanyi teguba musango kati ye lwaki baali bamuvunaana okunaabira ku nnyanja
mbuyanabindagala kukesa ntikitufu na nabi nze ngoo mtu nina jinabade mzude kati ato mboi nampita mbude wonga na katuka kweku musa pabasa yote ya tekili na chike mwinda kunara na musa pabasa na ngamba ngele nisabe mkazigo yedo basa tabimaji ewa mugamba wakita wajisabio ewa ala sidi awala ala wata uwa mudidano kwa yenti nisabe antia mbasa uwe siko langate mkama wange wali ila na nisabe wa mkama wange kati umusa ngugu ewe sima kisizuri ya wala kone ya wala na kina nga yu kuwa paa jani nda kusabe banga noyo mbele yu ewe sina ambuzi na imu gama ki umusa ngugu kusipira nga mwere siwani manyame kutuja kusinga na yu ya gwa mbaluwa tuja jikuwa kati alabi kata ya genda kwele si obaya kula science mwana nga yuyo uwama nubasu kwa nabu kati simanyi ani kato mana uwe yafuna anobu benji uyafuni la kabenje ka boda boda wano uwe yalevi li insolo uwe yalevi li insolo naduka na mende majani bane jiwa amuja yaduka yaduka kumanga awo inama iba kari inga katawe ni walibu abantu mwema gala mukuba inama iba manyiwa manyiwa kari abantu bari bagala mukuba kari naduka chiwala zima na atomedo wakazi niwa kuata pichu kifini wajitu wana kuerosi kati uwa uyashayu nkia na agenda kuerosi meye tonda uwa muga umukazi alumi ziwa na yera ya mugia nja wakati umchala ya wana uwa mdiyari asala kwa tinga wakula kutungu kati umana na uwa muga mba mugia nja wena mugia nja wa ya gendo wana nga gendo kufanga omchala awonye na yenga erosi ya liya mugambi yenti aweye mtuwalo mkage yoku kutereka pichipichi nuku kuya mungso ngezo pichipichi waji mudiza ngeji ya liya jikole lako na yenga bali wakoze wogu wandi ike kati ya zisa sula sente kakati ya zisa sente nze nalima yenti nja zisa sula na ye nilu kumanya wonga simanyiwo kakati mama gubo warabe bebe na vyo nangu mwana kupichi pichi ndike chisolo mwana wakita wa mutambuli la koko noga amba mwana unuchana ni kaini chanka mutambuli la koko kakitu usigatu wa wabanga linene uerawe ya nabe chisolo lakini nasani kukuruguta na nimu mkamba wana vikali wa kutambuli la koko samuli kwe tambuli la koko kati yaba agenda kwe tambuli la koko mafunye mtuwalo mtango kusebe na hivye nyanja vye changa matafuna vye nyanja nange kenye nina nange sina wavubi kati uyafune mtuwalo mtango agende waso wa ukulaba anti azule chintu wecho uyafira mriyatu yafune mtuwalo mtango na hivye kama msawe mugu ati na agenda kati atuka wale ngerela walaga na agama anti abantu kwa mbaba nungu manyo kasente zinweza ule enotekeye vili enotekeye itani agendo kukwata msa wata ndo msavu mga tumuli wadilu watani na vuga na kuma wakati wa agendo sanje kwa gama lo yari agendo wa msavu sente nezibula nezibula msavu yetu na mumu uzo mawali uwe mpari yari mwe kituli na ngamba mama yeno yenjini temuli kituli wabade ambade buku sintine nabade nyambade buku siku wangu kude wali wangkuba mbe ramwe chituli wachili zi itaune zigwa mbutusi nezigwa mbutusi na mba mama tewali chatu tese nte nchi zaavu mbe sente zaavu zambuze kwa mbuzi kwa chechantu usula chechitu tese nte mama simani kati haita hawa soba agenda hafu basi nese nte ademu mkufi ina kukulu na kukulikufa mkulega na yonu mwanu no yali etia yali ya inakwebi ama vya kubuli levi lalini mkulega na yongeri jeni ntino mwali mkulega na nyo na mwana mtuwali tukulabana nda ulichimachi mwamba katika mwana wali huo mwami ya huo mwana yali ya gali kari ya gali mkazuwe iranga jana chingamba nga mbama mbunga ya gali ya mkazuwa minate ya nungi wangu wa wangu vila
Olu mukazi anubye abuso ni mukazi abiri jabi jabi mwetani. Mukazi omwa. Omwana wange. Kati mukazi anuba. Onansonyi wana ye. Mukulabo kwanga wana. Naba ngo kufako mutabani ukulimu mukazi we. Kulimu mukazi we. Chogula wankubuza nyo. Mkulega nayo. No mwana yali ete ya kubulira kebi ya mebi kwata wakati we ni mukazi we. Ya mwamba nga korumu. Ya mwamba ki mama ndi mchala wangu yu. Bwentu na sente nga duka nga zile mezi. Sente zimpende kuhu. Mkulega nayo abu yali ete ya mubufumbu. Mchala unu mkulu kumwana wangi. Yali mchala mkulu kumwana wangi. Yali na mga amba kwa. Yali na yendaba nga walito mwagaliza. Luwachi wa. Nae mwachira vye? Walito mwagaliza. Luwachi. Mwachalo yu. Era mirundi ejiwe elebili esatu. Ngo mtuza ngo myombe saku mchalo yu. Mchalo yu. Nze mfama kwa minasome na kuchitungu chavwa ita yu terebe. Kati nga tata wa mchalo mwumano umwalo yunga mwumanyi mwusezi. Musezi? Eee. Nga asera atia. Nga asera wana abaduke chilo obukunya. Eucho. Kati nga makago ufafaa kati anga nyo kulanga tuwena ufagu wange ibikajyo nga wawali danye. Nenga kate tundi ya ibikajyo nga tuchari mkatundu kwa abu ako. Matikia nyo makago. Yani mga mwana wanga makago mga mazibu. Omwana nagana kakati ya mawe mga kana wakufa ya ngamba ti mama ti mchara wanga ti ya ngamba tugenda kukupama ya nolo chibara wano na ye zende jena vadenko ye naganyo ginda na ye zine nebaka unne waso ni nisimu kanga simulawa ne nginda kupama ya nji ndabo bajari kata tuchari senda mkuhuli na mama tulifena natuka yomba tewari mbosunu wangu nuhumu nenevaka nawe nenevaka tofu antu wala nyonyonyo ogendo kusisimuka nga ndaka tuwa sena ye na ye nganyo goganyo nempuri danga antinde nenga sinacha kola mama chiwangamba chandive chitufu nemugambo lage nchikake saa wazi na kwa sura kwa ukana na hiyo nilaba na chia kulisa ya chikulisa samuli mwuri nangava sade chetuwa tunga tuwa gambie na gamba mama narinda wanga mfiriza na ye kakati echinto chonjilabi ya mirungi juu lako msaji ya chua mchalo yugo ya lia ya gala wa kuchizinga kwa mkwane wafu kuchiwa kumpi kumpi nase mwamba mwitara sidi. Kati Rashidi achali uo mwana wangu uyaso mwana wange umwa bama lawa ni mnakuli wangaba mchalo yu ni waganda we mama we na mugamba anti mudeye wa uo msumbewe chijula vana mwana valiye vadeo ya jawe gusigare uo mwana na chingamba na mwana sina sente na mwere sirina ya mpende kawantu kujiri dono mchimu kumunaku na ngamba mama agenda ampereze toke na mugamba kari katuwe na mugamba adikari anji nguulira niba ambuka niba fumbe mire ni mvazari zabi nyewa katuwe mwami uri yali mmaso gawe na janga asumuru dempare akute chupaza bia biri na gamba anti amina empare Omwami na janga asumuru dempale nga hita Amina. Nga hita Amina. Amina kwa mwansi wempale hine asumuru kuse. Amina ya mutaba niwa. Yesiru. Kati na muka nga kute chupaza bia biri. Amina na asituka na agenda wali kuchitoke na asume chai. Na isa muka konda kene na isa na mukene na asiba. Nga bawe ya akafa. Nga bawe ya akafa na nawa na kumala wichi mbiri mutaka. Kakati ya mswena mga mbasa gawe lawe mnaku tugenda kula vilira
era yori yari akuba mwana wange uwe mama wangi tata boroza lwa bino byonaze mbitegedde ntya usimani tata erawo muwalawo nina kwa nina gwendo gana iwa nina gwendo gana iri ndako wangi sebo nini wakua ula mba familio esebo lwacho ino butakwata gana ni muka mwana na ayambaga nti tulichimu na atenga tulichimu nae mwenyini nyini omulagambo mulichimu atenga temulichimu mulichiri mwembi kusaidi zombi mwali imba mune mbu amwagala nga tamwagala ila na ito mwagala ila to mwagala angako kuru mwana wangiru wafa tata kusena nkuhuli na mama kava kumukule wabaloyo mchala jazaba mwana weyari ayanjua nengambo mwana wangu nengambo samuili wangi mama yari ambuga kupichi nengambo nengambo mkazo narisi mwagala na hiyo vwe chichi wa champanga ngenze wabwe mwagala atugabu ndevulu nja mantuko nabe mikwano jangene jinyiga kubanga febatu wa unde na hiyo mkazi wali mempisa kwa kubanga mkulu kugwe na guri wa mzegwe na kugamba na gamba mama atugabu ndevulu wa kubanga wadeyo kwenze wadeyo wadeyo chiu na gamba mama na wade mituwale itani jenda wade nina nemugamba nti waliwo mchala we yafirwa mama we we namwe mtwalo jange itano gwe namwe mtwalo kumi yangamba konti wadde mama we bale obo kunga vula kasuwani kakatogo nga tenda tambo ugendo genda jali nemugamba mkazi wona line mpisa nero akuba bali nechi mtuwe chivye wabwe nemugamba ila wanda mne balize kumichala ya mkubila simo wabwe nti mkazi bawa kumde bawa kode mbamu kubia simu watana wa kundakuru kwa agenda wali waku wali waku tano wali waku nakuru kutano mwana wange na omchala lo ya gende wawe nga gende mganda we nga ya njula omwana ulo ya fa ya mtu mia ya wamunde omukwezi we pichi pichi na mga magene mwenele amine wawe amina na mga mati uboye njale muruma kampumbeva mwenele welio mtu walili kukuri ya mvubu kanti mbongo kumpi kunti kubanga uvawa ni wafo ndako terele mchitumbi cha abu na mwanda ubeli njala ya muruma mbele weika mfumbenga mutwari ya mbele kwe ya kwe mbani kupichie haja kugamba nti mnyenze chitoga sitenda jiri nda kwa mchaya nti mugamba ywe chaye mwalimu Fresca agulawe wana sidiwe ukulia mnyenda kujienja kumasaja jendo zwe mkono ngako mnye ufi omwana uyebaka na uliwanga uliwanyie mpego kwenye tugana kwe kugenda kunyanja na itabani yogena kunyanja tayanda mama wani tata singa chiva nti muwalao tata aino mkono mkufa kwa mga kwa mutabaniwo okiriza ila tuchukole ndikiriza kubanga tata nkuhulila mama nzikiriza kubanga no mwana gwe yazaala nti wa mwana wange talinako nakamu kafanana kuwanze yakuta yabana bameka omwana omwe gwe yaleka munda yali yakamufuna yali yakamufuna ate abaana bana bala yabazaala mwoli omukazi yagenda abaana ba abaana abo kuliko omu yamuzaala akyasoma abakyala banjawulo kati ono gwe yali akafuna yeye alitazaalangako bbali alina abaana be bakulu bawala abawala babiri n'omulenzi omwana omuwala njowani kati singa asoma siniya siri oba siniya oyo aba mukazi mukulu nnyo omukulu oluwala lunene tovumuwana lumwa okuba kano kakula kampi kampi ebyo mwana wange ebyo mukawa mwana mbirina ku simu binsindikirako wano ku WhatsApp kale tata nga kunsindikira ebifaananyi bya mukamwana tata nga kunsindikira ebifaananyi by'omugenzi kale tata nawe mama n'ebyange kale sebo kakati obadde ongamba ku ky'omwana nti omwana oyo
naye alaika nti si waffe kuba naye ekifaananyi kye nsobola kikusindikira naye ekyabaliwo ojja kinsindikirako n'ekyabali balala ndabe kale kale lwaki gw'olowooza si wammwe lwaki mwana wange oyo omuwala yanyomanga nyo kuba nga amusinga emyaka nga tomulaba nga omusajja era omwana wange yali yakangamba ndowooza wiiki nga emu ku bbiri nangamba maama ti wange ngula emmere awaka ewa taata ewa muzeeyi nsamba nenva we mbasizireseewo omukazi wange tampa mmere naye ku lunaku ndekawo emmere nenva naye lwaki nga kimu ng'enkoko nimugamba samwiri nti wange olina obuvuna olina obuyinza ewuwo omukazi mugambe nti nina okulya ekyemisana n'ekyeggulo kubanga nze neekolera mmere ningigula naye ng'omwana wange ekyeggulo yeyiya bweyiya oba ne betukyayina akagaati bwati oba tuwoga otusiike bwati talya kyaggulo waka omugamba akozesa obuyinza bwe mu makaago nga omwana oyo yali anyooma nnyo omwana wange kubanga muto ng'amusinga amagezi bwekityo omwana ye lwaki agenda ku mukazi bwati kaata abaana tebawulira era nga bw'ogamba nti lwaki simwagala ate nga mulaga nti mwagala nabuulirira omwana nagaana nagaana naye wano weyamuwaba nti kituufu ddala atambula ekiro no omukimanyi omukazi kirabika okimanyi tino musezi musezi nkimanyi kimanyi musezi kimanyi kubanga famire ye ngimanyi kati bo oye ye omwana yali talu ogambye famire ye yali kumpi neyammwe yo mwana yeye yali tagimanyi omwana yali tagimanyi kubanga nze we namuwe newaffe ebwankanda nemyende kati nte gwe namuzaala kati naakulira ku namuleka naakulira kuno yajja ndowooza n'emyaka nga kkumi n'esatu naakulira kuno naye nga ebyetterere era tabimanyi nze n'oyo omwana yali simumanyi nti mwana wa ssempangi naye oba omwana yeyali amanyi naye ngomba okubiwulira okuketaketa ng'omwana yava ewuwe naleetera omwana wange emmere nyinza okulanga mwana wa ssempangi nga ye mugamba samwite wase omwana omuwala oyo omwana ye era gye yawanga bbaawe n'emusikiriza ndowooza kanaamuwasa omuwala by that time yamuwakeya yeyeyo ngaleeta ebyokulya engoye azitukazezeza agoludde alongoseza mu nyumba yaleesa okutambala tindetinde ennyumba taata tebyali byangu by'omwana oyo engeri gyali omukazi omukulu yamanya engeri otiomwana omuvubuka ye yali takumbirwanga yali yava mu bufumbo bayali yano banga abeera waabo omukyalo oyo yali yafumbirwa ewaabwe era okwo ku tterere omusajja n'amusuula mu nyumba n'ambeera kati omusajja ali ku bizinga n'amulekamu n'abaana be n'agenda omukazi ng'akola bimunyumira nga bakola gwakwenda beebiwula bakola batya webagadde mubalaga okusinkana n'owange ngamulangakosawo ebyennyanja weyamuyimiriza yagamba nti kakubye n'agamba kambuke n'ono otyo bw'ogenda okulaba nga bakuleetedde omusezi ewaka nga bamuleese n'emugamba nti oyo famire ye mbi samuyi tekikola omwana oba baali bamuliisa biki nga takyavaayo kati samwiri yayinako byobugaga bye yali aleese omukazi ono byasobola okuba nga abitunuulidde samwiri ekyogaga nga kyali aleese yaleka alina pikipiki ya looni era nze nagimalayo kati omukazi ono ye kati ewaka aba akyakolawo ki omukazi alemedde awaka waka ndowooza nze nyanze ebyobugaga byalinamu era nagamba nti singa mbanjaliza olumbe sifuluma bintu byamu nyumba ye mulimu tv mulimu entebe mulimu bye biki ebirala nekabada n'ekitanda ekyekinene kyaddamu omwana mpozi samweri yaleka omukazi ali lubuto yamuleka aliko lwa myezi ebiri kati omukazi yazadde yazaala omwana kati omwana mulenzi muwala mwana muwala kati omukazi yewaka akyayagalawo ki gwe wamugamba agira abeerawo
atenze mwina kwa mwinza ya uba mwende na kao mwinyumbe ya lia Samueli eo kati abasajja wala mwebajira mwebajira uli wajibari wati noli wachari noli achari wu uli ajabu zora meena mwezi kuna uwa mwana uwe mwana uwe mchala ya kwa speak dao tiriri na mkamba kote mwana uyu waranga ba umapita ngane nila kuspeak day ya teya mwamba uwa atumi wali ya mwane kuna kuchara ya sumu kakari baita yu ntanzi uwente njeru na yu yu mwani ye ya jane mwamba ya nebagenda mwambi kuspeak day ya kutajimanye wende uli orye rwende bali bagala na no mwami nga ni mutabani wa chali mulamu sili mwami yori aline duka mchana wago wano wasaya wate kubo ebintu yeye sene danga bwa yagala mwana wange na achitegela na achingamba mwana oba amutabu vinyo wamula bako baba amuja mwenyanja na mwana wa yari azimbi nga laganga kwa bako vyoba kare yala zanti wano mvula gobe mtu wawe chari chukuru chumukuru munde na ye mundo mwezo vaki na chiti chivamu chivashi vake mstu wale wako msima inama inja wako chamu jashu nga baku mbaku baku weche msima inyo kati mama nga maliriza yetani chichi chobado oyagale cheza kitiri nga galo onda kwa mungu oye yato mwana wangu omunda bise mulage mulage kwa chiba chimutu kako ya gala alabi katia nge gala opagwe daru ajenga ayogi nanti mama bwe nze na tumwana wu ne wabanga wade mwala wu nje muko mwana nati kakati omunga tawata omwana uri ngeri yaoge leri mkuzi kanti nje nchika denga ruko la amyezo ebiri omwana uyo nze mbulizwanyi nga mwezi mwende ntenje unefune dagari ya pressure omwana uwa mzalanga munda December soko oleke ya yoge la kulumbe ntina asiga dondo ruto la amyezo ebiri walio redo chimanyi ntino muka Samueli yalia kugambia kuna mkazi wangali ruto ya chingamba mama tu wangi nti mkazi wangali ruto na ye nti ngeri ni majeni na vana avanji matemo miyake mitono mbade nja gala minye mchawa wakati mvyo kuzala mto kene zimbile nyumba zimbile mbe tutunge sata wangu na hato mkaza alizubuto na mbande ya rujemu ya gani na zimu na kuzabanda msumbu banti we mbja nja ni atarebe kati mbwiche munga ya kashimu ambu mwana wange nafu kakati na yengu mwana ala ganti siwa sengiri umwana jiyinda yinda nge nyumba kana akange ogambi umwana ya yogerele rinti nondi rubuto wameze mbani ya kini namba menchu waga wandisa wachu wandika katika kati vana wako chisoma na yenga wanisi umukono ndibani nake umwana wangande sana rubuto wameze hili kakati engeri jengene tendele nubulivanyi maru wa mwezi mbani ntende mfuna dagala na ngaba mama mzande mbazali de wanti kugorobo elani nagenda nempayo sende na wae mtalo munana na mgule vieta ago mbwe tuta atanga umanye vya nakawiri ani nemura vile sabu ni sukari buji bobi manye mga uzi babi tambo na hiyo njagara uya wanga mwari omungo lese obobusuna njigwa mbenga mbuzudeko Gato fa icyo kigenda tukirira. Mama atatonda bana Yesu kamide ne yanzisa tata ne yanzi iki. Amaziga mpuru kama mayi. Atonda bana yanzi boka. Kanji tata. Abana waina babiri boka. Abana bangi benzala. Nalina abana batanu kati na shida za bana. Bambi. Ka Samueli yari akutegere nyo. Samueli yari antegera nga amanyi kendeka nechesi ya gala. Ate nga ye murenzi gwe nina wukari ategeera nasigaza omurenzi omu mwana okufanga takusibudde
tata wa vete ya nsibu latenga wemuhita sami wangi mama bwengendo kule ni mmele nga akumi wonga leta pichipichi nga mama kante kete mmele mkule tila mama wangi sorry mama mwanyika tovera onola wonga pichipichi ze ndi kata ntambu ndi ntambula ni mwema tisinga sangu mwana wangu mkuma mga tambula nina wakaza kitiki ya ila yambala ni mbeka mwema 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 wangu katiluli marinzo yengu mwenda mwema mtu nga tundari na chara kuna wanganda wangoru mwema mwema wangu mpili mwema kukumutimba mwema mwema wangu yenge nilina mwema mpita samuri wangu mama kati wali wala atakustuti wa mewosa wanduwa uwasani kila wali ya mabala nari nienda uwa wali uwa ganda mangine yesa mimi ya mkuma wangi tarimo wangi tarimo tarimo kapili wangi tajara pia sorry mama kapili wangi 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 sorry mama mwana wanga mazomu kagumu nechi tundu mtaka nesu na inti zee nisirika sina inti nisiriku mwana wanga mwana umula wanga ulinda kuwala gira kondala alualia kata umula wanga mpita wane puli wanga dumosi hii mkaka katona nyo funda kono mtungo mluaziza kata mluaziza mwana wanga tuya wala kamili sami jenyeva kamili tuyanku natengi jiva jia ya famu nga alaja na mama mama nga ya mama atengu mwana wanga baba nabangu mwana berereda unama jiwa tata wabu mbiliena tata wabu yampe mitu ampe mkwale kwa mfindi umana watu sakana nangu mdari ya fundi mwana wana wangi mana tatu se wakuli wanda vidi vila atika tinga mamu tuwala mwana wangi kupasika yogo vio kuna yande sila senti na mba mama njesiku guli benza sente vizi nongwe gulize guwaga mtu mansava mimi gana yanziza tata sente ezo mbasazi gula kubanga bangu yari aguze mungu wa mwiki tekei tekeke yike mbakula wangu mbati ekasole samburi vifunya kavengi wunanu nyongo yu kwa mbala uwe ekitote yikilike mbaku wako nindo kuchu eche sente ziri eche sente ziri nindo kuchu ambala nge mese zaachirumi wano kumbere elane nchijamu na ye ekitote yike ukatisicha achambala nesha agara na kuchisura eche sente ze ya kuwa samuri ze sente ze ya semba yo sente ze ya semba yo kuwa ewa wangi mbasa wangi ya deka wabani tijeche yunguka kwenye nabye nine njumbe na nubaji kona nego samuri na sigara tegea mkambo basa na bubinyo wana wangi yo nenda mbuku sindike weza kwa mwana wangu mwana wangu ya liye wana nga gamba kuna kuna gado kuli mwuzi kansi nga gulunju mwana wangu ya li muyonju mwana wangu nga yambala nenga chimucha atalina atalina manjiro mwana wangu nga namuga nukuruwana namuga tolani nga kuchalo chino sicha mweno sika tente nengo mwana wangu kuliche yetu chaya gala chetu sako nyenda muku sindikira ugenda mwraba sindikira lisana nyebe edati tutandikira ungenda kubula cha tugendo kula tofayo soko binsi sikiri katolika mwra hini toka hawa kareta atane ya njisa kareta program zula mazima, that is how the show was. Ndiu maruka kande anibuge mugai the guy wa the mamadu baata. Tuwede na mtesoko na Derek. Tugenda kuwa atakana tuwenda kulugenda kuwa edalu wachi. Lwakubiri. Lwakubiri. Kama katunda. Bwanaba ya gandhi. Forget my country. I love you so much. Bye bye.